Promota Amos TV, TV FA, chasinze wano kulekera mawulire. Nze nkufabera muganda wange kuba tukulidde kawempaawo nga twawula nzija. Yabeeranga nnyo ne muganda wange Kaya Hassan nga bakanika amasimu, bakanika radiyazo, paka n'agendera ddala newa, okutuukira ddala ogendebwera okumujjanjaba ku nsonga za kansa, ate n'okukoma ku platinum twagendako okumucekingako, nga bamugambye kakomewo agezeeko okuhaba wa wano. N'olwekyo kibi nnyo, tufiiriddwa nnyo nnyo. Nze nga Shamim Malende Humphrey mulabanga muganda wange, era tusaliddwa nnyo ffe nga bannakawempe. Twagala okwongera okusaasira maama ate taata Mayanja ye mukwano gwange ddala mukwano ddala gwa kitanga ayitibwa taata Sendagire baakolanga bonna mu Coffee Marketing Board. So n'olwekyo bwemanjogera kufa kwa Humphrey Mayanja ffenga aba Malende family ate naffe kiba kitukwatirako ddala wamu. N'olwekyo ngombako omukyala nange ntuusa okusaasira kwange eri famire ate ne bannabitone wamu ne muganda wange Joseph Mayanja kuwa kati na ya foka wa Luganda kuweka wempe tuwaula wa uzenzija aba kamilio ni bali wano atefa makaga fegali wano tukoze nabo. Okufa kwa Humphrey kusanze na tulimu kutawu kanga tugeza ako okutuukiriza abantu baffe okuwa yamba mchisera chine chechi sibo atenga naba lababa deba tusabio kumanga tubatuukira ko kusonga za Easter. So kusanze mchivuga wakati nenga mantia abu chimu nino kuchisazamu nisoke ntu uke wano ewaka nenga chitalonyo tusaba omoyo gwa mugenzi mukama Katonda agulamuze kisa Humphrey ebanga liyakomerawo nga aze ku platinum awo nga mazo okuva ebweru era wamu ne maganda bange wamu ne Kaya Hassan tuwagenda okulaba nga tumulambulako era awo ekiba kita physical interaction awo kyakoma naye nga ate ku masimu babadde bawuliziganya nnyo naffe nga bwe nkugambye nti famire y'aba Mayanja n'ey'aba Malende kumpi enzija zokka ze zisala era ze zimu ku famire ngundi ennyo mu kawempe ezimu ku ezo ezenyumirizibwamu. So n'olwekyo tuli banakuwavu nnyo tusaba Mukama Katonda abeere nga atugumya wamu ffenna agumye maama agumye taata agumye baganda baffe ba Joseph Mayanja wamu n'ekisaawe kya entertainment n'ababadde bakanika naye ababadde bali naye emirimu egy'enjawulo e Bulaya gy'abadde gyeyali nga tannaba kulwala. Humphrey ngenda kusinga kumujjukirako nga omusajja okusookera ddala omuyiiya omutetenkanya ate omugumiikiriza nga waalabye ensobi ne waba alina kyalabye ng'asobola okugola n'agamba nti Shamim Malende oli muganda wange kino tukitereze bwe tuti muntu abadde social nnyo ate bambi ng'abadde ayaniriza buli muntu. N'olwekyo tulina okuba nga tumwenyumirizaamu n'okubaako kye tumuyigako n'abalala abasigadde. Legacy ejja ku living on era tusaba ebirungi ebyo by'abadde akoze na byonna bye tumumanyiko abalala bayigireko babeeka ekirungi kye bamugirako ate tusigale nga tumusabira nga tusabira n'abalala abagenzi. Obaka bwempa aba famire okusooka mbasaasira nnyo nga nange neesaasiriramu kubanga kugambye nti abanga muganda wange Humphrey tusaba Mukama Katonda abeere nga abagumya era ffenna atugumize wamu ffe nga bannakawempe tufiiriddwa nnyo. Saasira taata saasira maama saasira Joseph Mayanja omu ne ab'enganda bonna abalala ate ne bannakawempe tufiiriddwa nnyo tufiiriddwa ddala. Thank you.
Thank you.